leka kuwala na ntebe nze migadde sajja kambwe bubanze kuwalana na ye bwe nayingira mu bwaka nze kasujjuru binga ne kasujjuru mulala jja kujja bikibye mupanga nzo ninako mpiga ng'omuntu nze bwe nzira eri nyinza okusuula naye munono nze sirira munguzi bino ebyakyenda mu esatu byali biwandiika ebijingirire ate nga bya kicupuli kale ne tukkiriza olw'okuba twalina amadugu okuzaawo obwaki ne tutamaliriza naye mutuweweeze mutuwe emirembe muleme kubuzaabuza bantu toyogerera nsonga za bwakabaka z'otomanyi uyinza otya ate okuddaawo n'olaba ng'erinnya kasujja owulira likeeta nakolaki mwe mwantundako ettaka naye saagala ate batutawaanya mu bigambo byakusumika ye bibamenye essaawa eno mwagala kubikolera ani ebyo tebikola eno nnono ate jja kubabaaga ate jja kubasala naye nziza okulungamya ku bintu ebyafulumidde ku BBS amanya gange kangaddemu migadde sajja kambwe kasujjuru binga nasumikira bakabaka b'omu Buganda abalangira n'abambejja bamulunyirirwa nandere mwera busujju mutuba gwa kasujjuru binga musiga lya kasomo kakati abagevuga migadde ndi muzukulu wa mukiibi sebukka omutiibi nantwetoola olwandugwa byenza okulungamyako mu butambi bwange emabega nayogerako buli muntu asooka dde ewaabwe mu kika kye gy'ava akole ensonga ssaabasajja yabadde amaze okulungamya ate tewaabaddewo nsonga ndala ekomyawo BBS kudda mu bintu byayogeddeko emirimu gy'obwakabaka egisinga gyetoolera mu kika kya Lugave musiga lya kasoma nakatanze vuga migadde ng'akawuula ow'engoma mujaguzi wa Lugave musiga lya kasoma nakatanza buli baluggi alunda embuzi na muncucu ekola mujaguzi wa Lugave musiga lya kasoma nakatanza buli baluggi yoyo alunda embuzi kawuula yoyo akuba engoma mujaguzo mpinga jokolera akulira abambowa oyo wa musiga lya kasoma nakatanze vuga migadde kabumba naye musawo wa kabaka ate mutuuza naye wa musiga lya kasoma nakatanza evuga miki ebintu byaffe birungama bulungi wano mu Buganda teriyo yegwanyiza kalinda luzi aleeta amazzi era olwendo n'alukwasa Ssaabasajja Nankere ateeka engugu ku Ssaabasajja Kabaka Mugema asumika eddiba ery'ennyana nga jjajja wa Buganda n'aliteeka ku Kabaka Kasujjuru Binga n'amuteekako eddiba ery'engo n'amukwasa empiima Nnaluwangala abo singa Ssaabasajja omulala aba avudde mu nsi Kasujju abikisa Kabaka Kasujju ateekako bannaalinnya Kasujju ayabya ennyimbe z'abalangira n'abambejja ate kwegamba emikolo egisukka mu 20 naye tekyabadde kya buntu bulamu ku BBS nga Kasujju tebamwogerako omanyi eyo TV yaakajja teyaliiwo 1993 naye ebifaananyi bino bwe biba bibakwasa obusungu nti oye Kasujjuru mu TV zammwe mu binaazeemu mweteekemu niye ekitali ekyo fuwana ensonga zetukola za nnono Ssaabasajja yabadde amazoga nti ebyo ebintu ebikola eyo mu matikira n'ebirala birina ababikola so si bakulu baabiki naye ate gwe bwodda ku TV n'ogezaako okubuzaabuza Abaganda buno obwakabaka bwaffe bw'Abaganda bwa nnono teri yeegwanyiza nze seegwanyiza kya Mugema seegwanyiza kya Mugalula naye enkola ebyo byenteekeddwa okukola singa byakusasulwa ssente nti byebitukaayanya twali badde ssente zikolaki lugamba nti owaayi bwona ayogera bwe nti nga bampa ssente nze tebampa ssente ssente enfuna ezo zembandidde
era lumuru endi dawano okulaga kwe gamba okumale egobye mukibya bwogandi semano baasumika nabagamba nti naleeta ku katyambi akaggwa nendeeta kitange mu 1902 ng'asumikira Mutesa kyala bako semano be bino ebyajja ebyakyenda mu esatu byali byaki mu 1902 nembaga nti muleete ekifaananyi kya semano be ng'ayina omukolo gwonna gwakoze Kabaka ng'oggyeko omukolo gwe tukola ogw'ebirumbirumbi tukola ebirumbirumbi lwe lutalo lwe tulwana nti Bemba awanguddwa kuba semano baali mu kya Bemba bazzukulu ba Kintu ne batandika naye bw'ova eri n'otandika ogamba nti semano baayina omukolo nze mu byawandiikibwa by'ennina okuva mu 1910 semano bye mukuumi wa lusozi eyo gye tukolera emikolo kaakati ng'aliwo ku lwa Bemba lwa Bemba obutaluluma nti baamutemako omuki omutwe ne bw'otandika okugamba nga tuyogedde ate ku BBC gy'oyita ey'obwakabaka nga ne kasujjwa erinnya olityo okulyogera nze saagala nnyo mulyogereko wabula mpabula bantu kasujjwa olubi ng'ayina emikolo egiwera 20 nkiddamu nakati ne mbannyonnyola ne mbategeeza nti nze agamba siro nina empapula za 1910 ayagala ozisoma kajjajje nga muzibu azaala mpanga ezimbwa kasujjwa olubi ng'abeerawo ne kaggo era n'agikwatako ne mbagamba nti olaba gatutte emyaka 14 nze tegaliiko ngalo zange singa zaagendako singa gaggwa dda kubanga obwakabaka buli mu nnono misambwa olite naye si bintu byakwejweteka nze sinzaanyirira kuba siri mu boolugava eriyo abanyirira okusingaani era abalina n'ebitiibwa nabagamba nti concomment b ye nannyini kigaji lutalo kimu aba BBS lwe mwetaaga okulwana ebifaananyi mu bijjeeyo oba si kyo muleete ebifaananyi bya 1902 nga semano baayina omukolo gwakola ku Kabaka olidde nkulembera Kabaka okuyita ku nebalamye mayanja ne nzigyewo omulongo kato ne tugenda ku nsimbi ziwoome ne tugenda nakazisimu ne tugenda mu kikajjo ne tukka mu kasenge ne tuvaawo ne tukka mu Muganabusa semano be tumusanga ku lwana lutalo lwa birumbirumbi ne bw'ogamba nti asumika Kabaka ate n'oyagala ovvoole ekitiibwa ky'obwakasujju nze sirina kyenkaayanira kubanga eri ntebe nze amannya gange nazaalibwa nze emigadde sajja kambwe ne nsikira kitange olidde kakati bwe mutandika okuleeta emboozi ez'okubuzaabuza abantu ate nga mutandikira ku TV ze muyita ez'obwakabaka nga mu mboozi eyakoleddwa eggulu Kabaka amaze okwasanguza ekiraamu n'aga nti abakola ku bintu ebyo bamanyiddwa gw'oba oddamu byaki bw'owulira nti kasujju tomwagala olutambi lwonna toluleeta kubanga nze nteekako eddiba eryenu nze ne bwe nnaabasiriwo ate kasujju omulala ajja kikolaki leka kuwalana ntebe nze migadde sajja kambwe bwoba nze gw'owalana naye bwe nayingira mu bwakasujju nze kasujju olubinga ne kasujju omulala ajja kujja kubanga olwaleero si enkomera kasujju weeri ne bwe nnaabasinze ng'omulala azze kubanga era nabannyonnyola mu katambi akajuuzi nti abaana mbalina abalenzi balinga 11 osanga nkyayina Katonda baakyanyongera n'abawala nga 30 nkiddamu nti ffe tebatukubako kalulu kakulondebwanga mmwe bwe mwalyagadde nyinza okuba nga sinyirira naye nze kasujju olubinga muleme kubuzaabuza abantu nuŋŋamya bulungamya toteekako mukolo gwa bwakabaka genda ku mipiira oyogera ku ba Ronaldo kubanga ennono eba ekusukkulumye bw'ona ogiteekamu empisa ezo gwe z'oyagala nze kasujju olubinga naye TV y'obwakabaka n'etandika okukuba ebitege n'etandika oluusi lumu twali matikira aga 30 ebifaananyi ebyange ne babijjamu nga nsisinkana Kabaka kakati mukola mulimu ki era nagamba ndi muteekewo kwigamba ng'olaga nzo ninako mpiiga ng'omuntu nze bwe nzira eri nnyinza okusuula naye mu nnono nze sirira mu nguzi misango emirala oyinza oginvunaana nga bw'oba oyagadde naye nze bweba nno nkola emirimu era oyinza okunzigulako olutalo naye mu nnono
nze siguru wako lutaro wako, nzize kulungamia. Era gama anti mukatambi akalijja nja kuleta abaana ba Ssekabaka Daudi Chwa, biyazaala ama 13 n'abalala abajja oluvannyuma, babanju buli omu n'olunaku lwe yazaalibwa, mbinyonnyole. Mbinyonnyola lwa buvunaanyizibwa bwange. Na nyumba butayingizaamu bantu beegwanyiza. Kubanga mutumya abantu amanya, nzikasujju munono ntumya abaana ba Kabaka amanya. Kabaka bw'aba asazeewo. Amani ya gagalita. Nzeni inga kakasabuchi. Na ye mureme kukwaze akabaka kumuta wanya. Ama zoko mekereza embozi ye. Ngatego jidamu kubibiesi. Ntisema nubasumika. Njagalichi fana ni mchirete. Mba wade wichi emu. Mchirete. Nange ndete vyangu. Mba lete lebi wandi kubiyaru kumuru enda kumi. Nibwe mubeye embozi temujisubo. Na saba abata kabuli omwade mumboga ye. Luno tetuli murutaro. Nete tuetaga kubuza abuza bantu. Kuleta mwembozi zibanyumira. Aho yomusajja tetumwagala. Nze mbuga yange wane erugara. Sinze na jitunda. Mumu ajitunda. Njiri na kebi wandiku. Bia saba sajja Kabaka biyateka kwa mkono. Ngekulidwa yika mukago kufamu naso na uzi. Nyeru hachi mwagala kutuni. Nimutu senda u. Ate era mchature mesa. Erinya kasujue mubanga jimutayagara kuogera. Nacho mchogere kwa anti mbade mpulira. Mwagala nyoru uso kuhisa awo wesaza. Edda kasujui ya ringo we sazabu sujuku vane sazariri mwemichi. Haba zungu muruku muru enda nebateka teka, enteka teka, nebateka waka sujuu owe owachi, owe saza. Na heka akati mwechiba nyumira, ee kasujua we sazari wano simanya ye kubundi. Ebyo tebikola, enonono, ateja kubabaga, ateja kubasala. Mureme kuzanyira munono za Obwakabaka. Obwakabaka mubuwe mirembe, mubuleke bwokka. Namwe yajokola sente ku BBS ngo yogera. Nali sabye ebigambo byemugenda musokola sokola yo bikuddire. Kubanga mutumazeeke emirembe. Fiti twali badenga twagala nnyo okujja okubeera awo nga buli lunaku. Nite twagala mu buzibu ze Baganda. Obwakabaka bwa Baganda. Gw'oba oyina ky'oyagala okukola gwe kikole mu ngeri yo. Kyogere mu ngeri yo. Owulidde? Naefe Oluganda era omuzungu yatuuka wana yaganti abange mu abasigadde Bulaaya eno tusanzeyo abantu abagunjufu nga mmwe bantu bangi nnyo tutuula nabo edda abamu tetwatuulanga nabo abamu baakolanga ebintu ebitasoboka eby'Abaganda ebimu byesijja kwogerako abamu bye mumanyi Abaganda nga beekana sanyu nnyo olwaleero abantu baayiga okunaaba mu ngalo baayiga okunaaba ku mimwa baayiga okukola ebintu ebirala kati tusobola okutuula nabo ne tutuula nabo naye bajjajjaffe luli baali batya ebintu ebimu ebikolebwa abantu abalala ky'ova olaba nti abambaga nti mwatuliisizanga kunda nedda naye kati abantu mwayiga okunaaba mu ki mu ngalo tuliira wamu era tuli bumu era tuli ba Buganda naye bwe kidda ku nnono buli mukuru w'ekika kino ebyo biba bitemerwako ttaka abantu abamu bayinza okuba nga kibanyumira saali agadde nnyo kigenda mu wala naye kyenjagala okwebaza abakulu b'ebika mwenna n'abaabaddeyo mu kusabira Kabaka n'abaabalala mwenna mwegende mu maaso n'okusabira Ssaabasajja ngera bwe yabagambye yasomye bulungi wadde abalala mwamulumbye nti waliwo ebintu byagudde naye Ssaabasajja teyakulira wano Oluganda olwo lulimu ebintu bingi nnyo byolaba ebisoko bye twogereramu n'ebirala ne bw'aba naye nga yababuulidde statement mwali badde mugigobera mwali badde temudda ku BBS nti semano baasumika asumika genda oleete ebiwandiiko nze ninza oba oyagala biwandiiko kuva mu 1910 ng'abantu bayiga bakyawandiisa ebyoya n'ebitabo nga bitunge n'empiso nga sibi n'ebyaggaamu nga ggaamu tannabakola ki tutandike okubisoma ombuulire semano b'omukolo gw'ogamba nti mumatikkira agukola bino ebyakyenda mu esatu byali biwandiika ebijingirire ate nga bya kicupuli kale ne tukkiriza olw'okuba twalina amaddu g'okuzaawo bwaki ne tutamaliriza naye mutuweweze mutuwe emirembe muleme kubuzaabuza bantu toyogerera nsonga za Bwakabaka z'otomanyi fiti twagala kudda wano ate kubanga abakana buli muntu adde mu kikaaki akole emikolo gy'ateekwa okukola fe twagala Kabaka waffe awangaale Kabaka waffe awone embeera eyo gy'abaddemu ey'obulwadde ate bwe wabaawo ebyetaagisa okukola tubikole ng'Abaganda nze saagala kumpita wankimu
nze ndi wa rugava atenze sinza kuvaba ne nkola mulimu gwa gunju anenzi na magunju gunju ya agamani sinza kola mulimu gwa muntu mulalo gwa kalinda ruzogwani na yetu basaba chimu ennono mugirekere emirembe jayo kubanga feje tukola tetusaba ofisi nze sagara kubera LC1 ate sagara kusaba kifo kya LC5 nze nkola nnono kubanga bwe twali baddenga tusasulu nze nali badde sikyakola kubanga nze nina ebiwandiiko byennyinza okulaga ensi nga araba ensi ya Kasujju eteekebwa ku mbalirira ya ggwanga Buganda nzirina ebiwandiiko ate njifuna bwe mba nina nina cyeke emu gye nali njokyezaamu awo gye nafuna yali ya mitwalo ataano naye yenkuluze bwe mba mbasanzeyo bampaayo kasukaali oluusi naye nga mu ggwanika gye nfuna nina cyeke eki ya mitwalo aga okuva mu kyenda mu eki mu kyenda mu esatu naye yonkuluze sigiteekamu kubanga nyinza okubasaana nembaga nti wabanga essenyiga nnuma ne bampa ekkumi naye nga mu bwakabaka nti alawensi emitwalo aga ne cyeke nagyo kyamu wabagara njagira etangira gensi nje ye cheke je nali nkoze eki ate najifuna kubagamba ngandi bubi nono tukitembeya era singa tubarebeeta nti wambala amakanju ne tujja nnyo ne tujjawo ne bagamba nti olabye embuto kyovola bantu nze mikolo mitono nnyo nze kwendidde mmere oli kwayinza okuwera obuso nti namuwaddaase na mmere kubanga abantu abasinga bamanyi tukolera bikotolo bya mmere nenze nina amakaana inabachara bana bonu mpakire mweyo joraga mu kamera abachara bonna banaba balide nzenzira yeka nendi entula naye nga nkoze era singa kitange yandekere obuvunanyizibwa achari wonga yagenda kuchara nali mugaye nti omulimu gogugu kubanga nze naine emirimu jange jenekolera oli naye mpalirizibwa olwalero nkutuseeko nenga ntambudde mayiro 10 okutuukako nga ntambuza biki we nkujjo kuteka mu motoka akatambula mayiro 10 nga nzija kutangaza ebya abantu baleme kubyera biranga BBC ga kwega BBS nga erumwa okoge kati olumwa otyo omukolo gw'otokola bwobanga okolera wansi wa bwakabaka bwa Buganda uyinza otya ate okuddaawo n'olabanga erinnya Kasujju owulira likeeta nakolaki mwe mwantundako ettaka nga mutandikira mmemu nze saali baguddeko lutalo naye ettaka yiika mukaaga nabaliteekako emikono nga Ssaabasajja addamu okuligula omulundi ogw'okubiri ttaka lyali lya Bwakabaka naye Kabaka n'addamu n'alisasula ebiwandiika abaliteekamu bali awo mmemu era n'abaalitunda era bali awo ki kakati saagala kubiddamu kubanga nze neesulira eyo ku nguzi ttaka lya Kabaka ery'embuga abantu baalikola ki nze we nagira mu Bwakabaka nalina mmoroka yange 504 UXR 2025 nga yesinga okunyirira wano mu Kampala ni kati tutambuza bigere ni abagira ku bugaali buno bicycle bavuga mmotoka zine nene nete tufayo kuba buli muntu n'omuki n'omukisa gwe usanga bajja kusuubula era basuubudde bone bafuna amaki naye nze nkuuma nnono sijja kukkiriza kya nnono gwe kiyingiza mu bya bufuzi otuuka okwogera ku kimbo kimbo wajyali ebuddo musajja watumuleke kuba yaakolerayo n'ebyennono era akola obusawo buki Obuganda nife tulukolerayo mikolo gyabo ki aho Kabaka tuyingizaayo kigambo nti Ssemanobe njagala okinnyonnyole mu wiikendi oleete Ssemanobe aleete ebifaananyi ebya 1990 nange ndeete ebifaananyi nga kitanga ateekako Muteesa ebuddo naki naggalabi naye ne mutandika okuwalana n'erinnya kiri kiti nze nyinza n'okuva wano mu kamera nenfa Kasujju omulala saali mukkiriza era ndowooza bw'atunuulira akatambika kimukkiriza kukola ebyo bitali bya nnono bw'aba agenda kudda mu bigere ebyamu akole bya nnono Ssaabasajja Kabaka yatulambise nti ennono bw'eyina okukwatibwa bulungi bwagitulambise ye ow'ekifundiko ekisingayo obukulu n'agamba nti abataka abataka abakola bino bakoze eki jibali naye gwe n'oddamu n'otandika okunonooza nti Ssemanobe baakola abikole bijjeeyo obiraga abantu nange mbijjeeyo mbiraga abantu ebya 1952 mbadde mbasaba buli muntu akola obuvunaanyizibwa bwe buli muntu adde ku lusozi ewuwaweereze bazzukulu be nze nkola mirimu gy'abalangira olimutaka akole emikolo era ekimanyiddwa bulungi nnyo abataka bano abasigadde tebalina kulonda
tuchiri ye kasuju ye kasuju sibe balonda kabaka kasuju mulezi wabarangira kasuju wabere omulangira yakuma abaki abalangira kakati gono oveteri kyotokola eh kati gwe kyonoveri ojjo kyetekemu oyo ako kabaka tweungu abantu kebogera nene saba sajja yakirambise nenga tiyagambye nti obaka shuju obani teyamenyi abakola ebintu ebyo bakola ki nerwaki mu mulumi omutwe ne mutandika era nababuuza mu katambi akache wali ku matikiraga 30 tirwaki muri doru kwe musaba sajja kabaka bine ebintu si bya busubuzi nsinga byali bya busubuzi nze singa sikyakola nkuge nti cheke nina yaga era najyo kyamu okuva 9 na ye singa kwali kolera sente nze singa sikyakola owulidde kubanga nina famili abaana beetaaga okusoma abaana babagoba abaana bakola ki ninga kabaka alina ne basari ninga ani ana akutunulamu n'agikuwa abataka bano bo bateyo bakole buli mutaka ayinayo muzuku anti abataka abakulu b'ebikanze nina omukulu w'ekikandugwa ndugwa agwa mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka nyenze Ssaabasajja Kabaka nze mubuuza nyimiridde obuna bw'obukulu bwange nze seyala mu maaso gaani ga Kabaka ndugwa ntwala nga jjajjange mutaka abataka gye bali bajjajja baffe naye abazzukulu be babeera mu mikolo so sibaki sibajjajja bali bakulu tubawa ebitiibwa mwe tuva era tubaweera ddala ebiki naye obukulu buno jjajjange Kasujju Bbeere kalalidde omubereberye era bwe yagwako ensujju anti edda beesumikanga mbugo owulidde bwe yamala okusala omusango ogwasinga ogwalema enseeno okusala kabaka n'amuyita nti waaye Kasujju Bbeere yali alidde ensujju ng'emugudde ne kuki n'aga nti wampa ssebo n'amugamba nti omusango guno onoogusala nti nja gusala gwalimu endiga gwalimu olusekese lw'enku gwalimu omwana eyafiiramu gwalimu omukyala gwalimu omuyisa w'omwenge Kasujju n'aga nti ogwo ngumaze abataka ne baga nti waaye bakabaka bakambwe teri yajja kusala musango ogwo bwe gunaatulema kabaka ayinza n'okulagira ne bakuwanika kaki kalabba Kasujju n'aga nti ogwo ngumaze baamusanga era yasisinkana omusajja gwe bayita Nnaabugwamu eyali ow'emmamba n'amugamba nti ogwo musango gwe gutawaanya obuganda bwonna kanzigye ngusale era n'agusala okuva olwo kabaka n'amugamba nti gwe onoosaliranga abalangira n'abambejja emiki emisango bwe yavaawo mutebi oyo oyo n'afuna obuzibu muzadde oyo n'amugamba kabaka n'abagaali banenkoze nti beebuuzanga bakabaka beebuuzanga mu nnono Kasujju ensonga n'agikola era y'ensonga emuweesa ente 9 emuweesa emigugu gy'embuga 9 emuweesa endiga n'embuzi n'abakozi abakola ewange mengo ye yali badde bakola ki naali badde mugagga agolooza nti nali nfunye eyo ku nte bagimpanga naye nze nkolera bwa jjajja nkolera nnono naye saagala ate batutawaanya mu bigambo bya kusumika ye bibamenye essaawa eno mwagala kubikolera ani ffe buli omu amanyi kyateekwa okukola naye nnono mugyegendereze ennono erina girita muleme kugizannyisa kuteeka mu byammwe ennono si kuzannya firimu nti gwewalabye ejjo nga bamukuba essasa ate akomyewo azannya kitundu kirala ate naagira ki naye eno nnono ennono buzaale obwakabaka bulongo balongo olidde misambwa mayembe bwe bwakabaka Ssaabasajja owangaale era nkwebaza sipiika ennungi ennyo gye wakoze n'ogikolera abantu ne weebaza n'abazzukulu ne weebaza abo bonna abakusabidde ennyo ate n'ogamba nti enkuba eryokanga n'etonnya era n'olaba ku nsiisira bwe zitiiriika kaakati nze ebyange bitono saalyagadde kudda naye lwe ndikomawo njagala kulaga famire nga bwe zitambula Ssekabaka Ddabugittu abaana bye yazaala bwe kinaabanga kyetaagisa naye kabaka mumuleke muleme kumwogerera bigambo ebyo bye muleeta semano baasumika biki bye mupanga asumika wa nabaga nti edda kati oba asumika edda bakabaka baatikkirirwanga mutungu odi nibikyuka essaawa ze naye bwe tuba twadde e Buddu kkiriza bwe luba lutalo lwa kulwana birumbirumbi kubanga mu kikajjo gye tujja ekikajjo gye tujja ekiki ekirwana
olutalo olw'ebirumbi kye kyatumyawo mu kikajjo. Naye abantu mugenda mutuuma ebintu fe tetwogera kitaliiko buyino. Bwe muba mwagala nze buyino muyina ng'abantu bakayiga okuwandika 1910 awo wonna ne bakyawandiisa nabyo bya binyonyi. Tubireete. Niyo okubeera awo. Nga muli muno mulimu kino kubanga kasujju akuluma n'ogamba nti BBS ng'ogiyita TV ya Bwakabaka naye nga n'erinnya kasujju atyo okulyogera n'okugira ebifaananyi nno mu mbinaazeemu kye kisembyeyo abataka abalungi mwenna bajjajjaffe abakulu b'ebika kuno kubadde kutangaza nti buli muntu addeyo mu lusozi lwe akole ebyo by'ateeka okukola oba mwatunda era mugureeyo obusozisozi obulala ye mutandike nammwe okubutuuma amannya mutandike okuweereza Obuganda obuteredde ffe twagala mirembe tetwagala kusokayo nga tewaliwo nsonga ntuufu ebyo y'ensonga endeese mu maaso gano kutangaza abantu nti ebyo bye mwogera ebisinga ebipange tebiriiyo bipange era oba temusobola kunnyonnyola mubiveeko mudde mu ndongo Ronaldo yata ebyo omupiira ebyo nga BBS byebeereeta ebyenno n'ebite tewaliwo nsonga lwaki mujyogerera nga temujyagala kale mukama omuntu oyo abeera kyabazadde be abeera n'enkizo mu nkola y'emirimu emizimu gy'ekika kye ng'agiggulira emisambwa n'amayembe ng'abyaniriza lubaale weeta mwegaana ly'eddagala abalongo abawunde bamuwa empiya anyiikira okkuma ebyoto n'abamuwulize n'ebikolwa ebikyamu olw'ababireka oyo essabiro terimufuukira kkomera alyamulira nnyo okuba amanyi ekirimu nga y'ennyumba y'abajjajja embuyaga abaatusooka wedda mwe baali babeera tabuzaabuzibwa abakatonda beebunaayira be baaleetera mu nnyonyi obuwa mumanyi nnyo katonda w'entalo yamwesambira ddala bw'atyo n'akulembeza serubaale nannyini muzuukee omumba bwebase temulinda